Mango jiria. Nauru echo zewaiswa. Nauru elezebo nubwa Bible Evangelism Ministries. Betuja jetuli jemuli negrupu ya fe. Tuja kubaya amba mutuke mbaka wako butaguao. Ndamute kete amateka ga katonda. Nengeri ya bintu yonevi ya katonda jibita ambulamu. Aba fe. Aba siramu. Webaku atensonge. Basu ule mbisi. Nereku ata kungamia. Neba gamba fe Allah ya tukilize ngamia. Nebo mbuzi ato wai. Kwe Allah ya kukilize ngamia. Ya kukilize mulinyirichi. Atata mbaibuli. Esem. Katuge andao kulaba katona ulifanyimano kwa gila ne Musa. Waliwe nebi nto vina nabinji nyo. Katona bia gana anga yukade ne Musa. Enkome ronetja ingira mulibere bide sure yomuenda. We wow. Mujukila bulu unji nte enkome ro yaja. Ensiyo nane sana okura mataba. Nuwa nagami bokolachi. Okubanga abajja eryato eryali ligenda okumaliriza obulungi omukolo ogwo. Esebo. Ekisooka omusajja ayitibwa Nuwa kye yakola yadduka mangu. Nuwa yakola ki? Mukama n'amugamba buli kisolo kyonna kwata mukazi waakyo obiyingize eryato nga biri ebisolo bibiri. Bibiri. Ekyawandiikibwa ky'olubereberye essula y'omwenda olunyiri olwokusatu. Tugenda okulabanga ennamiya yali mabega embisi eyasooka mu lyato ne mukazi waayo bwekyali. Mukama naawe embisi omukisa n'agamba nti embisi mugende muzaale mwale. Kyova olaba kye kisolo kye tulya nga tosobola kulaba faamu yaakyo nga nnyingi nga nnene naye ng'ekisolo ekyo tekiggwako ku bucca. Kubanga Katonda yakiwa omukisa naga nti mugende muzaale n'okwala muki mugende mwale. Amina. Kati bannaffe abasiraamu tulinako ensonga ssatu ziriwa. Abasiraamu mwagala nnyo okulya ennyama y'engamiya ne mwerinda nti naffe twagala nnyo ennyama y'embizi twabigabana. Emusumba. Tewali mukulisitaayo anenya musiraamu ku lwakulya ngamiya naye ate abasiraamu banenya abakulisitaayo ku lw'okulya ennyama y'embizi. Esebu. Mujoga abasajja mmwe. Wamubanga mwagala okulya ennyama y'engamiya mulye ate naffe mutulekere embisi tusaabe amasafu gaayo kubanga embisi eyina obulungi bungi. Emusumba. Bwe tubanga tutandise okusomesa emigaso z'embisi, embisi eyina emigaso mingi nnyo egisinga ku z'engamiya. Omugaso gw'embisi ogusooka. Yes. Embisi bw'ogirya tosobola kuddamu kulaba kirwadde kye bayita lunkusense mu nju yo. Ewonya olukusense. N'abaana bo obasiikanga omusiko oba amasafu g'embizi n'obasaaba ne badduka ne bayingira mu bannaabwe olunkusense ku kyalo muba mulukozeeki mulukobye. Embizi eyo omukisa Katonda yagiwa omukisa ng'omuntu yenna aba agikozesezza taba na mukwano na lunkusense. Kati embizi eno yatandikibwa etya okuliibwa? Mikwano gyange omusajja ayitibwa Musa, omusajja ayitibwa Nuwa. Mukama Katonda amugamba mu kitabo kyaffe ky'olubereberye, mu kitabo kyaffe ky'olubereberye essula y'omwenda olugero olwokusatu naga nti Nuwa amaato eryato keriwedde mufulume, naye buli kisolo kyonna ekitambuza amagulu ana kinaabanga kyakulya gye muli. Yes. Bw'oba ogenze wano e Kongo ojja kusanga abasajja abakongo bali kulya, naye ng'ekisolo kye bakulembeza bali kulya enkima. Ozisanga ku luti, osange enkwakwa bagyokyesa beddira enkima. Yes. Bw'oba ogenze waliyo abasajja abali embwa era ne mukongaawo webali nze nakyala ke Kongaawo akatundu bakayita Butembo ne Bukavu. Yes. Naye nga weegendereza ky'onoolya kubanga mulimu omuntu akwate ekisambi ky'embwa nga musanyufu nnyo naye ng'ate gwe embwa eyo oyinza okubanga tojagala. Emusumba. Embisi eno Yesu yagikkirisa mu kitabo kya Mako essula 7:19. Yesu yagamba atya? Yagamba nammwe temulina magezi, temumanyi nti ekiyingira munda mu muntu kimwonoona naye ekifuluma mu muntu kyekimwonoona? Yes. Yesu yayogera ebyo ng'alongoosa ebiriibwa byonna. Mako essula 7:19. Kati ate ne mu Qur'ani namwosanga nga ne Allah yakkiriza ennyama ye n'ey'embisi. Yes. Bikula Qur'an suratul Bakara ya 12:17 Qur'an. Esura ya kubiri. Ya kubiri aya 10:13 Qur'an. Esome egamba bweti. Suratul Bakara egamba etya?
egamba mazima ddala Allah aziza kumwa okulya enyamanfu. Mazima ddala Allah yaziza kumwa okulya enyamanfu. Omusaayi n'ennyama y'embizi. Olya Qur'ani. N'ekintu kyonna ekyogereddwako erinnya ddala lyonna mu kusalibwa. Etayi lya Allah. Kirira. N'omuntu bw'aba atuuse mu buzibu nga bwa njala. Omuntu bw'atuuka nga ku taabu ng'enjala emuluma. Taba mwonoonyi. Ekisooka omuntu oyo tabeera na kabi. Aba tasusse mateeka gange. Kirira. Talina kibi ku bulamu bwe. Talina kibi ku bulamu bwe. Okulya ennyama y'embizi. Okwewonya enjala emuluma kati abasiraamu bo baagala nnyo aya ezibawasaka mu muzikiti zebasoma aya eno ekkiriza okulya embizi yo tebagiraba mpulira musumba kyovuula babo tebagalirako muntu ddala asoma Qur'ani bakimanyi nti essaawa yonna ajja kufulumya obubaka obwo emusumba ziriramu aya eyo giteme esoma egamba bweti egamba etya mazima Allah aziza kumwa okulya ennyamanfu Allah yasooka n'agaana omuntu okulya ennyama efudde yokka omusaayi n'ennyama y'embizi n'agamba temukwata ku musaayi kaffekye n'ekyo ekyogereddwako erinnya ddala lyonna mu kusalibwa n'agamba embizi temugirya newaakubadde ekintu kyonna ekisaliddwa nga kyo kisaliddwa mu ngeri esinga okubeera nga tewaliwo Allah ayogereddwako ezayi lya Allah kirira naye omuntu aba atuuse mu buzibu nga bwa njala kasita otuuka ku mutaawaana ng'enjala taba mwonoonyi linda mukatono yesebu waliyo alya ennyama ng'enjala temuluma esooka kuluma waliyo osanzeeyo omuntu ng'alya ennyama ennyama y'embuzi ng'enjala temuluma esooka kuluma kati Allah agambye nti enjala bw'eba ekulumye yesebu kulya ennyama yonna wabula weesembereza ennyama y'embizi ennyama y'embizi tewaliwo musiraamu ayinza kusoma aya eyo ng'atuuse basikiti n'asigaza abagoberezi musomba taliiyo basikweka aya ensebu kati fe abazireeta ku mabbali g'ekkubo ne bagamba mbu fe tusinga okuba ababi ensebu kati musiraamu gwe abadde agamba asitegafuaki n'owandula eri ng'osanze omuntu ali enfooye ng'ali ku bifiibe yeeriira musiraamu komya enkola eyo Allah ajja kunyiikira olw'okukkiriza ennyama abakristaayo bagirye n'abasiraamu bagirye ate gwe n'otandika okubeera nga oteekawo astagafulla olw'okwenyala ennyama eyo ey'empunu ate yo ng'ennyama tebayinaako obuzibu kuba yo ne bwogisanga n'ogibuuza tukulye ekkiriza bukkiriza ekkiriza bukkiriza esebu no ne bw'obanga ogikubye ejjinja mpulira era ekimanyi nti omuntu ayina agiwala n'ali omu yeka ye haaji esebu era embisi ogikubye ejjinja ku mutwe pa nedduka nga erina yesambagala haji edduka nebulirayo esebu just ensonga egireetera okubeera nga ekaaba ng'eyita haaji kubeera nti abasiraamu haaji yagiwala nayekka ate yantabulako ekintu kimu bwogisanga mu bimwanyi nga yeebase esigala era eyita budala budala kati n'ekirala embizi eno bulungi obugirimu esebu ekimanyi nti omuntu ateekeddwa okugifumba esebu ayina kubeera nga musiraamu kubanga ne bw'obanga otemya ebifi byayo n'ogisuula mu lukalaayi era ebeera ekaaba aisha n'oyongeramu akansaali esigala ekaaba kyeki okubeera nti embizi eyo yasiima nnyo abasiraamu lwakuba nti abasiraamu tebajagala bo bagikyawa naye ng'ate bayibuli ega nti yagala nga muno nawe weyagala bwekka seeka embizi emusanyusiza seeka asanyusekaalidi asanyuse kati musumba esebu mu Qur'ani mulimu nabbi mulamba mulimu ki nabbi mulamba ye ekyamuleeta ku nsi kwali kulongoosa nnyama ya mbizi esebu sura yakusatu aya ya 15 Qur'an esura yokusatu aya ya 15 aya ya 15 Qur'an yakusatu aya ya 15 esoma egamba bweti egamba etya egamba era mbagidde nga ndyakakasa amazima g'ebyo ebiri wakati w'amaaso gange nzize nga ndi wakati kukakasa ebiri wakati wange ebyajja olubereberye lwange kirira nga biri mu tawuleeti kirira era nzemba kirize ebyo ebyali bisinziddwa kumwa okulya nzizemba kirize mulye ebyali bisinziddwa kumwa okulya mbagidde n'obujulizi okuva eri Allah mubirye kale bwe muti omute Allah muŋŋondere ani oyo alina okulya abasiraamu baze babakirizise ebyali byazizibwa okuliibwa babikole batya baze babibadize babikole batya babirye full stop amiina kati omusiraamu nga tukuba kukaana kulya mbizi weewa tegeera nti yo Qur'ani yagikuta musitaamu yo yakkiriza yo yagikkiriza amiina awange ofuddewo esebu mu bayibuli mulimu ebyawandiikibwa bingi ebikkiriza ennyama eno ey'empunu esebu naye kisinga okuba ekikulu twagala kumanya emigaso egiri mu nnyama y'empunu gyegiriwa giriwa okusinziira ku bayibuli weewa ebayibuli bw'egamba nti mulye kasitooba ng'osaze mu linnya lya mukama katonda eyatonda eggulu n'ensi esebu bwe weeriire olina okunoonya emigaso egiri mu nnyama y'embizi
embizi erongoosa olususu embizi mukasi gwe bona atandika okwetalira embizi ebizigo ojja kubifaako nebotesiiga bizigo ensebo kati nze masa omwaka mulamba simanyi bizigo ebifaanana tomanyi bizigo nfaanana bubi oyina olususu tosobola kunsangako mbalabe kubanga nazuula ekyama empisi eyo amasafu gaayo buli gakuyingira mu mubiri waliyo ebirwadde ebitagenda kukwetanira ng'empisi eyo eyingidde mu musomyo ne mu mubiri gwo eyamba nnyo ku lususu abaami basirina manji ga kisajja embeera yange netambula bulungi tosooka kuddukira ku kkoko lyoko genda wetanire enkwakwa y'embizi kubanga enkwakwa y'embizi erina engeri gyeyinsamu mugongo gwo noobanga embeera etambula marahaba kaakati nze nasanga seeka omu naŋŋamba mbu ye kimugana okulya embizi mbu yesu yazigoberamu emizimu ensonga eyo ensebo nange nali bugembe nga mbuulira newabawo musiraamu eyajja n'ensonga eyo mpulira nagamba nti embizi bazigoberamu emizimu ensebo ekyawandiikibwa ekyo kiri mu kitabo kya Makko esuula ya kusatu mpulira yesu yagoba emizimu n'emisambwa ng'agigobera mu mbizi ensebo omugatte embizi zaali enkumi taano eggana lyembizi lyali enkumi taano ensebo ekisooka n'okusanga mu bayibuli nga mulimu abantu abali kulunda embizi omuwendo 15 mpulira kiregeeza embizi yali ekkiriziddwa mu yerusaalemu ensebo mujjukira n'omusajja eyatambula ebayibuli gweyogerako mu luka 15 ebayibuli gwegamba nti omusajja yalina abaana be babiri mpulira omu n'amugamba mpa ebyobusika byange n'abimuwa ensebo naye n'agenda ewala eyo ng'amaze okulya esene ne ziggwawo n'agamba ewakitanga enaddayo nti anga mpeeseza ebyange mpulira be yagenda yasanga mugagga ku kyalo ng'alina eggana ly'embizi n'amuwa omulimi gw'okulundanga embizi ebayibuli egamba nti bwe yamuwa okulundanga embizi n'alyanga ku mmere y'embizi gye yalyangako abantu mu yerusaalemu mwalimu abasajja abalunda eggana ly'embizi nga liri mu nkumi meka enkumi taano kati ebayibuli egamba mitabo kyamatayo esula musanvu olugi lwa munaana ebayibuli egamba nti naye ani ku mmwe ayinza okwoza olugoye lwe n'abanga aleka eruuluye ebweru embizi girinyirirenga embizi si yembi naye gwalesa olugoye ebweru nerinyirirwa embizi gwe mukyamu kubanga n'ente yenyini bwogirekera olugoye ebweru erinnyako emusumba embizi ezasindikibwamu enankala emizimu kyaddukira mu nnyanja mpulira kyaddukira luddawa mu nnyanja nezifa nezifiira mu nnyanja embizi ffe zetulya kati teziriimu nki mizimu teziriimu mizimu kubanga emizimu ezayingira embizi embizi ddaaki oluvannyuma lwa byonna zayingira ennyanja nezifa ensebo abasiraamu nga tebanatunenya kulya mbizi mpulira bafuna wuzu mpulira ewuzu bagifuna naki namazzi agagendamu ki agagwamu ate embizi abasiraamu banywa amaki banywa amazzi ng'ate embizi zagobebwamu ki zagwa mu mazzi muli munda mu mazzi kati mu kifo ky'okwebalama ennyama y'embizi muleke okunywa amazzi n'ogafulisa wuzu emusumba tutegeere nti enteekateeka ya katonda mwagiwakanya ate n'ekirala obukyafu buno obuva mu mbizi baganda baffe abalimu babutwale babuteeka ku bitooke ku bitooke ekitooke nekijimuka nnyo nnyo omusiraamu n'akigula ebiri n'ali ettooke erinyirira kati n'agamba nti alidde nnyo ettooke naye ng'ate ekyagimusa ettooke bubi bwaki ku mbizi tewali kyakusuula n'obubi bwayo owulidde kankubuulire mu uganda ono n'omala ofuna ekidomola enkali y'embizi ekidomola lita makumi oba omaze okugaggawala tewali kintu kiri ku mbizi nga kyakusuula neddiba tulirya leka nakalawuno akasembayo ku mimwa kalinga akakomo tukalya nako tukalya kalina omugaso gwayo kati abasiraamu buganda wange ali kugugu anoonyereza kugugu kubanga ebigambo byonna byetwogera ffe tetupatikapatika bigambo kali musumba wanyi musumba embizi eno ffe gyetulya eyina omugaso gw'omukaaga embizi egaba amagezi embizi egaba maki amagezi era kyova olaba mu uganda wano abaana bakyasinza okuyita ebibuuzo mu masomero bakulisitaayo naye ng'ekireetedde ensonga eyo kulunga birungo byaki byambizi musajja gwe tolyaza amanya abaana bo buli wiiki gulayo kiro y'embizi emu wakiro gigabula abaana amiina kubanga abaana bo eyempunu bajja kuba n'amagezi agatalibwagako bantu bonna leero
sigenda kulanda ganyo ngenda amanyo ndikalo makunyama ya mbizi. Esebo. Kurani yagamba nti mulye embizi kubanga embizi nyama safa. Embizi esura ya 28 aya 10 na nya Qur'ani. Qur'ani yajili nao. Qur'ani weli. Jibikule. Esome igamba weli. Alhamdulillahi alladhi yuhibbu dunya hatta badala ibn kulli wahidu nakagambye nti embizi muruwara bajita alu inziru alu kwebera nga asajja inna ulimaita ata wadama alu inziru kati wabango janga na kujituwala ebere nga mbisi nkazi uwafu ya alu inziru ye yongela kosari ye yongela kebinundi ya vi wabanga afuka gogoro wabanga afuka gogoro hamdu ilahi ladhi hibu dunia hata badala ibu nakuli wahidu laka ilahi laka kulla mani uminu bihi balitakun dawli gata labdiya waru inzil chifu mda majuli egamba weti egamba ta ae balekabalie beyagale mbaleke beyagale chadachi katonda wabu yabakiriza ndabali enyama eyo kubanga chichi katonda yabakatonda wabu yabakiriza yabakiriza ngenyama eyo nkapa aha malayo wansi egamba weti egamba tia balekabalie beyagale kubanga katonda wabu yabakiriza okulya enyama ensava enyama ensava embisi ensava nembirizi zako nembirizi yako olubirizi ngo musajja kutemedo olubirizi lwembisi lukolekirezi bili ukalaba kampi nene kumiza nikazitoa wewa chofuwa benyame ya umutu wa ina family tajeta nila nyoku banga kasura mangu mizani esem kazito wakanyama kembisi kazito nyo wega wama jiri yako urobu zito urobu zito ujiriko nengo obu omi obu omi checho atina uli ya kote ya masafu gayo baga sute mwe chama chokola uzi echo chiri munaka ni chiri bachikolera Canada mu Toronto Canada mu Toronto uzi zine zitunga ngo ufinya accident obanga bakulongoseza kati omusilamu toina uwe tolina uwe balamira mbizi yesebo bonaka no kujiria wachiro ja kujiria mu bijimusa yesebo oliye toke nenge kijimusa bwali bubi bwa mbizi olit yesebo wachi bwokana omufuka abafuka abafebaina wanebu aise wano esebo wewafo omufuka yatendeka banoko na sosa mubienda byembizi esebo ngo musilamu ojili yako nonyo amazi okuvona paka batuga pegamba nebyenda tuchabisura tetusura tewali ku mbizi tetusura nabe tubitwalira ku mbizi tetinda tetusura kati ekibuzo esebo baba lye ngamia kizibu kite bafuna wewali omulamu awo engamira eine bizubingi ekisoka esebu engamira nayo katonda yajikiriza engamira ngambye ntya engamira nayo katonda yajikiriza yajikiriza esebu naye ekumba lyengamira esebu yenya ye kisolo kikyasinze okuba n'akanyama katono ku magumba egumba lyerisinga obunene engamira esinga kuba na gumba bagenda kugugu mu kifo ky'ennyama buli kintu kyolaba ku ngamira gumba lyere n'okutuna kitunula bubi nnyo kyova olaba teri musajja ayinza kukola bucya ngeriko ngamira esebu newaba wagimugulaku kubanga basiramu bamala kujireta ku misikiti batisatisa abasiramu wallahi allah yagamba omuntu bwalya ku ngamira afuna eddembe esebu wallahi allah yagamba omuntu bwalya ku ngamira asitulibwa esebu wallahi omuntu bwalya ku ngamira afuna obulungi esebu n'alyoka agikula kifuba naye nga siri wakweyagalira zengina seke ya ngamba nti ngamira uba kujiria tebateka kusowani bakuira mukatasa uligumbe pamfu ogumba tene pamfu ulira mukatasa kumu na ye ngamira ewonye chintu echi chimu ebisikadde byonna byagirema esebu omuntu bwokwata engamira nogirye okugulu kwayo n'okumalawo esebu kyekyamazima ofuna amanyiga ekisajja engamira abasiraamu kyeva bajetanira balina abakazi abo abakazi bana bakazi bana kwegamba bagita manpower ekyajinga olwamanyi gaki olwamanyi g'ekintu ekyo ekyajinga kale busumba esebu kangende ku topiki yaffe y'olwaleero amiina abo baganda bange mbadde mbawaka sampo esebu babeere nga basobola okwetanira ennyama eno weewa tusobole